bibi nga tebamanyi bwe bakizuula bwe batyo ayinza okubanga okumulongoosa omutima yeetaaga sooka kulongoosa kyenda ngeza bugeza kitegeeza tebasobola kugendera kuki kubiirwe baba balina okugamba nti kati ogenda sooka osasula ebwezi tiyinza okulongoosa ekyenda then tulyoke tulongoosa omutima tegereke so si nti nno okujjako nga bakizudde nti eco report kyetwabaweereza kyekyo kyennyini ekikola ki ekirimu kitegeeza nti kiba kyetaaga So nti kitegeeza nti bw'obanga banaakujjanjaba olina okusooka okukola eco report mu wiiki ki at least wiiki emu nga bagenda okujjanjaba ntegereke kubanga kati angereza ku eno nti yiino bagikola nga 15 June 2017 leero 2 June 2018 kitegeeza ogwo mwaka mulamba omwana ayinza okuba nga bamuwandika nti alina ebituli bibiri ku mutima ng'olwaleero ayina bina okitegeera so ekyo kikulu nnyo kitegeeza nti tulina oku updatinga eco report buli kaseera nedo za tebazi bamuza simanyi ekino ekipapula kyenakana okay, ndoze ekyo tukitegeere waliyo question So, when namuwa eco report, aina gundi ze yasoko okumpa. Ezedwa iyo ze jini, kwanga kugambye doctor, nao kwa ina internet, osoro muno nyakomita Dr. M.D.D. Dixit. Ye head of cardiac surgeon. Ye doctor, yomuku ba doctor basingo ukubu muhindi. Akwale le mituwale hivini. Kukudia njama. Mituwale hivini. Eja dola. Kakatu wano. Bwaba kujeke kumi tano. Aba already akozese. Akuwadde gundi nene nnyo. Kyokola nti erije yasooka okuleeta entuufu nagimugobya. Ne mugamba bano abantu baki? Bannaku tebalina ezo ssente. Bwe kwogera n'eddwaliro ye naddayo n'ayogera n'eddwaliro n'abagamba bano abantu bangi we need to help. Yeah? So. Yeah, do I fly the same? At the end, we're going to go to the same.
Ziri wansi ziri nga obujanjabi owawa mu Uganda nesi wei kumanga owange bali basabye nsavumeka savumuta nega kati okibantu okulongoosa bagamba miliyoni 19 tubalambi ziba ziri wansi nnyo ku sente ze baali bakozeje nga gavumenti yeyayegera okusasula miliyoni 75 nga boodi emaze okutuula dayirekita magino nga bamuweereza sente z'omwana. Era sente kila bikoba zaafuluma ne ziwulira muzeu ne passport yagirina buli kimu maama we buli kimu byonna nga tumaze nenesaawe nomwalirayo mu Uganda kati nze nsaba nga fwe bananyini bange tulina okwekolamu omulimu mwami Kabalaga nga watukutteko tumwongere muti kubasinga ffe tubeera n'eddoboozi limu ne tumwongeramu amaanyi ajja kufuna etutumu. N'omuntu gavumenti ejja kuswala kubanze nali omu neera nagezaako kyegezaako naye singa twekuganya ne tubeera wamu fena ne tubeera eddoboozi tusobola okubateeka ku muntu eyo kaabe pulezidenti tusobola okuva wano tumulumba mu state house nga fena tuliki nga si muntu omu ne tubeera abantu abazadde 10 n'abaana baffe 10 tukeera ne tugende nakaseera tugamba nti taata waffe tuzze wo tutto okoleki otutte n'abaana bafa ku sente zino zaali kugaba obuntu yagganye erukungira obuntu era ne babasuula akalo kati ffe abaana abafuwakiwa twekolemu omulimu kaabe nti state house ffe tukoleki tutulumbe n'abaana bafe tugambe nti ffe tetulina gye tukolaki twagala sente oyambe abaana naye wetunaabeera mu gwe okwetya tetugenda kuyamba bana. Ekyomukisa ono boodi yatuula gavumenti netuula omwana bamumanyi kati ono yagenda okubeera mu maaso bantu bamubeereko emabe tubeerenga sadaaka gavumenti eyambeera n'abaana kubanzeno sente ze basaba ntono era pulezidenti wanaabazze vice pulezidenti tulonkinge webinaaba bigaanye pulaani b tulina kwekuŋŋaanya ffenna tulumbe state house kati okwongeraku otibutambulira ebitundu byabagamba wakati meeting ezibiriyaba mukaga mba mmeze bangi kati naffe nange obulunzi bwa maama inenga neera n'abantu nabo